Katonda bw'akuyamba n'omanya by'oteekwa okukola, kola ebyo, tokaayanya bantu. Tuli mu mpaka ez'ekisiru mu ggwanga lino oba mu nsi muno. Osanga mwannyina w'omuntu ng'amukulemesezza n'omugamba ŋŋende onoomufumbira wangi. Osanga mwannyina w'omuntu nga n'obufumbo omufumbo ng'obufumbo bwabwekiiseemu buganye ku lulwe. Abamu akulemesa ng'alina n'abaana basatu, ewuwe wamulema n'ewa mwannyina ayagala kukulemesaawo. Weekanga akwogezeza ebintu ebitakwatagana. Mu nsi muno manya nga ky'oyagala okiremereko, ojja kusakisidinga. Ebyabalala bireke. Omuntu amaze okutegeera ky'ayagala aba amaze okusakisidinga.